kubali no kwangalio imuka tutambule embera emala mamanyi na yetopo watu gende topo watu tambule olugendo luwanvu wetulemera ko tutuka. Okay, aha, Bobby Young. Sawa zino waliwa mauli agatambula. In fact kati twinaga mirundi ebiri. Waliwa go mukulembeze His Excellency Bobby Wine. Lwaki bijja mu kaseera kano mabirizo ono kiki ayagala ogamba nti tayina kyagamba ggwanga muganda wange ibyo byonna bye bakola diversion kutu divertinga mu kifo ky'okubanja abaana abali mu makomera abaana batalina misango kati baleetawo ebyo nti ate tuve ku mulama neffe tubagamba twagala abaana baffe abali mu makomera genjawulo getumanyi ne getutamanyi abaana abatalina misango abaana nga Lutaya Olivia abaana nga Bakalanzi Baseru Nkuma John Bosco abaana bali mu makomera nga tebalina misango kati bwe balaba social media nga ekyankalanye tuli mu kubanja abaana baffe abatalina misango baleetawo ebibuuzo baleetawo nti ate ono yawaabidde gundi nga nawe okimanyi bulijjo azze nga abikola si gwe gusoose nawe okimanyi si gwe gusoose luli yamuwaabira mbu simanyi kitalina ki byabuyigiriza kati wulira kati bye yaleese byonna ebyo gundi dictator yabikola so baganda bange muzuukuke muzuukuke baleme kuleeta diversion ne bagituleeterawo ne tuva ku mulama nedda tugende maaso n'omulama ogw'okubanja abantu baffe bali mu makomera balumbuye tebalabikangako lumbuye yagenda n'awamba social media emabega kwawo leka tebagamba ekintu kyalumbuye tugenda kizikiza tutya osegeera naga katika tuleetewo bino byonna bye baleeta si mawulire era nze neewuunya era bannange mbadde njagala tukomereere okuddamu okumbuuza ku bintu bwe biti mbadde nsaba bamawulire mu nnyambe tukomereero tetuddamu kubogerako simanyi mbu bakamiliyoni bakoze so zonna diversion kati kankubuuza ekibuuzo kimu nga ggwe mmemba awa NUP era ng'olina kaadi omusajja kamiliyoni yajja wano ng'ayagala kaadi ky'ogamba omukulembeze yakirabirawo nti ono omusajja saawa yonna ali mutuzanya kazannyo kakati muganda wange nga bomanyi nti omukulembeze ogaba kaadi yasinziranga ku bantu bye boogera biki bye boogera omuntu bwati ne bwati fe abantu batugambirawo nti oyo musajja tali kwalaali ngera naffe twamulabanga ne tugamba kati gw'omuntu eyimba simanyi bayuda tuyita nabo beefuula kati gw'ogenda mwesigotya musajja ali yeyimbako so muganda wange mbadde nsaba ensonga ya kamiliyoni tetugiwa makulu diversion era tewabawo omuntu addamu okunkubira essimu ng'ambuuza ku nsonga bwe ziti nze oyo namugobye kikamiliyoni yani sekambabuulire olaba abantu bano bagenda ne beefuula nti baamaanyi naye ne weerabira abantu abakuwanise ani akuwanise bannayuganda be bamuwanise gulooza bannayuganda batwagala tebatwagala bakwagala ku lw'ekyo ky'oli nze Bobby Young abantu banjagala naye ku makya ne bukya nenemamaaza bajja kungoba togenda kuddamu kuwulira linnya Bobby Young gwe ssaawa zino onoonyeza lwaki onoonyeza nti nti ndi wano ku kiddo ky'omukulu okitegeera so abantu bakwagala ku lw'ekyo ky'oli kati gwe linda kamiliyoni n'emmotoka ajja kunoonya wagenda ogivugira wabule nsokwe kati okumpa motoka nga sobola kuwuubirako n'abantu mu kibuga afazaali ntambulira ku booda yange nze ntambulira ku booda naye nga buli wempita ababooda bakuba engombe anange ne bagamba nange tulabire pulezidenti okitegeera abantu baagala nkyukakyuka so muganda wange byonna bye bakola bale babaleese zi diversion ffe tusigale ku mulamwa twagala abantu baffe bali mu makomera nga tebalina musango okitegeera naye kati balaba nti kiki ekisobola obajja ku mulamwa nga balemeddewo kubanja babanja basibe ne bagaa katuleetewo kino katuleetewo kino kati kamiliyoni tabeerangako wa NUP ffe bulijjo tukimanyi kubanga singa yali waffe abantu tebandigaa nti musajja ono temumuwa kaadi nga tebakimanyi nti waffe niye bannayuganda bamulaba bano abantu abaali bagaba kaadi wano basinziranga ku bantu kye babagamba nga bajja ku gulawundi ne bagamba wamma ono sitoli haale agamba oyo nedda era ne pulezidenti mujjukira waliwo kavidiyo kengenda okuwa bwe batokayina yamuyimbako n'amugamba nti one day you say you are people power another day you say you are movement okitegeera tumumanyi tumumanyi musajja naye erinnya kamiliyoni lyo litegeeza ki muganda wange soko mbuulira erinnya kamiliyoni nga ye bwatuuka wali green ngafuuka green bwatuuka wali red bwatuuka wali yero ngafuuka ki yero so ffe tekitwewuunyisa musajja kyonna kyali kyeraga naye nga mbadde mbasaba tetuddamu kumuwa mawulire tetuddamu muwa bannange era omuntu anaddamu okunsaba interview eyo tugenda kuyomba kamiliyoni kati takyalina kyali omusajja amaze okumwonoona
nasula wakati oyo chiwede oyo bamazo muzikiza kamilion yo kusaidi ya gamba ngo kutuka ange wo mukulembeze wabanga lutalo naye akitegede nti mukulembeze kati bobera gwe ehyo yagala bulya bulya jagende wa wo mukulembeze directing ale oyisebo inakuita mitendera kati yafunanga chance ngagenda wa president naite wa Bobi Yang kati nganange so sajja gwe ka so president wafe ya niliza buli omo shegera ayaniliza buli omo naye atugamba agenda tulabira ku bikolwa byaffe gusa kwazino izo ngala ati Bobi Yang ali ku chido ne sebo musajja alaba ka kati Bobi Yang ono story chigwe ne bojja no yogerera Bobi Yang buli chimu tasola muchawa anti ali Bobi Yang bamogedde ko kino ne kino nedda tasola muchawa so kana alinda Bobi Yang ebikolwa bye biri ki oshegera so ibyebyo niyo musajja nafukamira wansi tunda musajja omukuru nafukamira wange nekati wanange nekati Uganda wetuse awo dictator watu agalanga tusobola okujja ne tufukamira ndugabirange bampeye bitano haina bitano abimpe oshegere awo watu agala amanyi nti muna Uganda nga ina mukusente tafugika ayagalanga yakusalirawo ero nti kati ngenda kulya ku nkoko gabanange mbadde nsaba kulya ku nkoko neba nange muna Uganda lwacho kirizo kusirwaze okutukawo tusobola okwekolerera baleme tuvula babega nga buli kimu tugenda sabirize banange hambadde nsala leero kandieko ku kikomando leero bana Uganda muveeyo tukwataganire wamu tununule ensi yaffe nga president waffe His Excellency Robert Kyagulanyi nze president gwe mmanyi era bw'olaba awasinga simanyi mu abakola interview mumuyita ki nalabye abantu banange mwamulabye ku France 24 nga banange gagamba president buli wamu president era banange nze president wange kyona kyendi yegwera nkwebaza era bandi bakyali baffe abali ku kido katukuuma omusajja ono atubeereddewo naffe tumusuubiza nti tetugenda kuzikiza paka nga tuli entebe mu ntebe Bobi Yang akasembayo nakoma okulaba nga otunda ice Aisi okyamutunda oba wamuvaako. Enkyamutunda. Abo mind president yatugamba nti teriyo mulimu mubi. Ate nze saasoma. Nali badde ntudde mu office nga nina emirimu gye nkola. Naye saasoma kati nze he obadde nsuubira kukola mulimu ki. Nze nange weefuna ekikumi gwe nkolera. Kati ate teri mulimu mubi. Gwoyinza okunsekerera nti olw'okuba nsitudde boxi ya ice naye nga ngenda kufunamu ebitaano. Enda funamu bwezi tindabirire famire yange. Okusinga okubeera wano nga nize okusabiriza. Ha nze nkola bwoseka nenga nze wano ndi mukolo shegera muganda wange kati byo tebitulya tibagenda seka simanyi baga kati bona seka nga ninamu ekitwalo kyange ndozo laba mwana so bana Uganda tuyiga okwekolerera tuve ku bano abagenda siba wano nga basabiriza nti anti munange kati bampeeyo ebitaano bampeeyo bweziti bana Uganda mwebereremu teri agenda kununula muna Uganda ali eyo ng'otudde gwagendo nunula Uganda fe batusibye bakoze buli kimu nga balowooza nti basobola otunafuya naye buli lwe tuvaayo ate amaanyi geeyongera okitegeera bakoze buli kimu sigenda akulimba kati nze amakomera ge Uganda tokyalinawo kyasobola kungamba nti ngenda kusibirawo uwa nga ngenda kugamba nti kati bw'otuukawo ogenda kusala nti toyireti ziri wali nga buli komera amanyi toyireti we ziri nga buli komera so tebalina kye batugamba kino kye basobola okukola kino kye basobola okukola otusiba naye emitima mimalirivu munange twagala nkyukakyuka si byakusaaga si byakugezaako nedda kyova olaba batusiba ne tuvaayo nga emitima byakalu yesebu so okyalina kyoŋŋamba siina okugyako ng'olina akalowoozo k'ogamba eri eggwanga n'abawagizi ba NUP saako n'abannayuganda naye nga lwaki abayimbi abasinga obungi bettanidde nnyo NRM munange si bayimbi bokka waliyo n'abalala bali eyo anti kati nga bwe nkugambye nti ono omusajja agezaako okutwavuwaza nga yasobola otukontroli nga mu famire ye nga asobola okujja ne weegayirira n'akola ki ne bannayuganda ekyo musobola okyeteekamu nti anti kati ffe tuliwo ku lwakusabiriza oba ffe tuliwo okwekolerera twekolerere kati nno nze kankubuulire olaba bannayuganda bannayuganda bali wano mu Uganda n'ensi endala baagala nkyukakyuka era kati bw'osalawo noga nti kati nze nsazeewo bambi bakubeerera kati bwebuuza nze mbeerawo ntya ng'ogyeko okukola kano kenjiya naye tosobola kunsanga nga ndiyala
Nesolo kujalaga kati Bobi Yanga nange nepata musao sebo nenkuwaye shitwalo. Oshegere bana Uganda bambi batubererawo era masaba mugende maso nokubererawo bafutu soja bafe bambi mwe bale kubabererawo. Eh nafe tubakaka santite tugenda kuzikiza dictator ye tayina cha tugamba kagwakeke tonye agenda.